Agamba cha ache kumide ku Next Media. Tukwagala nyo era tukusima nyo ayana watana wa subscribe nga belanga okirikinga muka notification belo belanga ofuna notification izo na okuva ku mukutu wano ku Next Media because we are dependables. Nakole tuina amauli okuva ku wano mukibina echa nupo ekimanyi kidwa nga unit platform mu Kampala Uganda. Nga emabega ka otwalabye ko akatambya ko musajjo omu yayita nti yali nnyini kibiina era yali founder wacho nakikwasa Bobi Wine mu butongole. Naye yavuddeyo nategeeza nti Bobi Wine ajibwako okuba nga yakulira ekibiina ekyo oba nga flaga beyala okumukiikira ku bukulembeze bw'eggwanga olw'ensonga ezimu ezitebereka nti nno mbwe ensonga yaabwe yabaleeta kugatta ba opposition kubanga bajjako dictator naye kireme Bobi Wine okubanga akola era nga kibeka okubanga bamugyemu obwesige kubanga ne bategeeza nti bagenda kuba bamukwasa okubeera nga yakwasaganya ensonga z'ebweru collectinga information wabweru w'ekibiina okubanga agireete yab'ekibiina okuba akoledde nnyo ekibiina era abadde n'amaanyi mangi y'olw'ensonga bagenda bakimuwa ekintu ekyo naye Bobi Wine yavuddeyo n'awanda omulyo n'ategeeza nti ebyona bigenda kukolebwa era bijja kukolebwa bijja kubeerawo olw'ensonga abantu abasinga era abantu abamu bonna bali asente z'omukulembeze w'eggwanga manyikiddwa nga General Yoweri Kaguta Museveni era nga okumanya ebisingawo byonna wekumire ku Next Media o subscribing o sharing o commenting. We are dependables. We sign out.